omubiikira yali atambula ng'adda mu kigo. Yafunamu embeera n'ayagala okweyamba, kyokka ng'ekigo kiri wala. Omubiikira yatunula nga tewali kifo kirala kyonna okuggyako ebbaala eyali okumpi. Kyava ayingira munda n'agamba omuwala eyali ku kawunta nti nnyamba ombuulire ebinaabiro gye biri bambi nneeyambeko. Omuwala kyava amugamba nti ebinaabiro biri eyo mmanju, wabula ojja kusangayo ekibumbe ky'omusajja ali obukunya. Totya, just bintu bya bbaala. Omubiikira ng'agenda kweyamba. Bwe yayingira okweyamba, amataala agaali gaaka mu bbaala ne gazikira, oluvannyuma ne gaddako. Bwe yavaayo mu kinaabiro, abantu abaali banywa omwenge gwabwe ne bamukubira engalo n'emizira mu ngeri y'okusaakaanya, abamu n'obukule ne bakuba. Omubiikira kyava abuuza omuwala eyali ku kawunta nti lwaki bano bansanyukidde. Omuwala kyava amuddamu nti bakusanyukidde lwakuba bakitegedde nti naawe oli omu ku bo. Amataala gano gavaako singa omuntu yenna akwata ku busajja bw'ekibumbe ekiri mu kinaabiro. Kale bw'oyingiddeyo ne gavaako ne bamanya nti naawe obadde okitiga. Omubiikira yafuluma ng'aswadde. Kakuleeteddwa Mwami Bbanda, Kabaalo.